Oluwombo olulala lw'aba best man nga ndaba nalwo lulimu ki ennyama n'enkoko nga munnange tubeera awo omutima ogumu gungamba lya ogumu gungamba naye nedda ntunuulira nsooka neesiriikirira nkwata ku ttama wenti ngamba kati tukoze tutya batutunuulidde abatuleetedde ebyokulya batulaba baagala tukole ki kamera ziba zitutunuulidde omutima ogwange gwagaana nga womanyi nti abamu abagamba nti tutambula naye tubeera n'empewo zaffe ez'ekika ezikola ki ezituwerekera omutima ogwange gwagaana era saakola ki saalya abaali batutegekedde abamu emitima gyabwe negikola ki abamu ne balya kati nze neŋŋaana bwenagaana bakodomi bange ne beesikamu abaali batutunuulidde abatujjudde abatuleetedde emmere komawo nkole ki nkukime nenkomawo nemupiikinga najja ewaka nemuwa ekisumuzo kyewaka ng'omukyala waki ow'ewaka mwana muwala oyo wetubeera naye tiyandagirawo kiki kyali era saamanya nti ewaabwe ki baseze mwana muwala oyo twabeera naye wiikisi emu naŋŋamba naye olaba twandibadde ng'okyala ki ewaka olugoye nembizingiramu nembisuulako ki ku katimba naye nga nkulaga nti mwana muwala afuluma mu nnyumba nga tanoonyeza bisumuzo bikola ki biggulawo nnyumba nga wembirese ebisumuzo wembisanga naye nga wenzire nga nsimuse bwenti mu kiro mu matumbi muddaawo ngenda okwata ku mwana muwala ng'akoze eki annyogoga neŋŋamba mukama katonda akoze ntya neteekamu essaala manyi tuli bantu basiraamu ne mu nnyumba ewange nakati na Qur'ani yange ensula mitwetwe nenkwatako ne Qur'ani eyo nengisoma nga mukama katonda mbadde nsaba kyendowooza kibeere nga si kyekyo jukirere ku kyalo nawasaayo tebamanyiyo sirinayo mukwano nti bajja kuntemezaako nti munnayo omuwala gwotwala eno embeera yaki ya famire seko okufulumeka biri nange neefuula nti neebase era nga n'okulota ndaga nti nkola ki ndogootana naye nga seebase ntunula kuba omutima gwange gwali tegukyalimu nga njagala kumanya kituufu omuntu gwenna yaani mwana muwala ngenda okulaba atandika okumeketa amannyo kumukumu nenga kiki twafunye emmese eri mu kulya kasooli twafunye ebyuma ebikubagana muno munnange ngenda okwetegereza ekituufu nga mwana muwala yakola ki neefuula era ngaakyali muki mutulo ngenda okulaba mwana muwala yakola bukozi waati oluggi lwennyini ne lukola ki ne lweggula ate ne lumala ne lwezaawo n'afulumamu nakuwasa lwa butamanya nga simaze kukola ki kola risaaki naye ekimala kikola ki kimala ngenza okukizuula nti muli baseze ewammwe era nambuuza wankutteko nga nsera kyekigambo kyeyanziramu ku ssimu naye mugamba saako okutengoosera naye ekyasookera ddala ntambudde Uganda kati ndi ku kitundu kyaki kya Uganda naye ngenza okulaba teri bulombolombo bulaga nti enkoko ennyama n'enkoko bigattibwa wamu kyekigambo kinasooka omugamba ku ssimu naye mugamba kitegeeza mwali mundiisa ki nnyama ya mufu naye mugamba naye munnange Katonda alina ebyamagero byakola ki miliyoni emu emitwalo nkaaga wano oba tosudde oba olonze bulonzi abalungi abatulaba yenze Hadija Kigozi nga bulijjo tukomyewo okubeera nti tubasabukululira estates zaffe empya ate nga mba mpise n'omugagga Sozo
mwennyini director abantu balina endowooza nti okuzimba olina okubeera ne space nga nnene nnyo nnyo bwabuga bwe ntunuulira nnyumba eno eri ku space ntono ddala let me say 25 by 50 naye ng'ate nannyiniwa waneno yazimba amaka agagumidde kati ono alina stress kimazima ddala kukikwatagana n'ekyokupangisa mu bumpimpi nti gwali eyo ng'olinda binene olinditwala bingi yagamba tajja kutuukaka bwe yalinda okuweza ebingi okutwalira abakadde teyagendera ddala so yatandika n'ekyo ekiriwo so basically and mainly kulaga muntu nti abantu gye bali eno nga batudde entende beeyagalira mu bulamu naye ng'ate si wanene nnyo naye ng'ate zibawo emirembe so mukwano gwaffe enaali eyo dduka misinde Sozo Properties ettaka tulirina mu buli size. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli mutya bannange kansibire muli bulungi mwebale kutula mwebale kusubscribinga Sozo Property bakugamba nti emitwalo 15 gy'osiba ku polotiyo ugenda kuba okoze kyakabi nnyo bagenda gitereka ojje ng'omalayo mpola ifa balina payment plan esobozesa buli muntu okufuna ettaka tutunda ettaka ku kibanja mpola kuba essimu gamba nti Sozo Property Consultants eno njagala ttaka tugenda kuwa ettaka bulambalamba aba London Quality UG batunda electronics ez'omulembe okuva ettaka UK ne waliwo ensendalo mu ebyuma ebyo UK yasijjaga lubiri zange ku mutwe gwe waliwo ensendalo muva ebyuma ebyo bali awo Kamukamu Plaza banoonyeko ku namba yaabwe y'essimu bakuguze pako rice cooker chimney fridge ebyuma ebyoza engoye gas cooker balina ebintu ebirungi bw'oba oyingira ennyumba weewale nnyo okugenda n'ebintu ebikadde gino emizimu emikadde gisigale eno binene malayika empya okuva mu London Quality UG bakubireko olunaku olwaleero ndi ne muganda wange neeyongedde okwatagana n'abantu omuntu bw'aba azze ku programu ebiseera ebisinga ayinza okujja ne mukwano gwe oba omuntu ayinza okulaba program exactly eri mu layini y'emu n'ekyo ffe kye tubeera twogerako tuli ne muganda waffe Waiswa olunaku olwaleero naye musajja musoga coincidentally yafumbirwa yawasa omukyala omusezi agenda okukitegeera ate nga bavuddeyo ku mbaga nsanyusa okulaba nange nsanyusa madde amakusanga ogamba otya ndi mpolampola naye maama oli mukambwe si bukambwe bwente bwenakula ekyo ekikula kyo oli musoga ndi musoga mwene mwene ng'ofaanana nga okooti owooli be ndi musaada musoga omwana ow'Iganga Nabitende Banada Iganga district Sangaire then okwagana bweza kuba tulaba abatubuliza n'abatulaba amanya gange nze Waiswa ali ndi mwana musoga ow'Iganga Nabitende Banada mu babadi ababazie bano ab'entebe bakapenta nga n'emirimu egyo ife gye tukola muli bakapenta bajja bakuwa emirimu abakulaba era buli abaye n'omulimu ndi musaade mukozi ino bajja kukulaba alright wasinkana otya mwana muwala ono mwana muwala musinkana nga omanya abasajja tutambula nali ntambula wentambula emirimu gyaffe gye tubeeramu tukutambula tunoonya byokkola naye nina wuteri emu gye nali ndyamu emmere naye nti nali nduddewo nga ndyawo nnyo akuba nti ye omuwala yajja buzzi nga baafunye omulimu yava Masaka eyo aze kunoonya mirimu kati we musanga mwana muwala nolwe nagenda okulyawo mwana muwala oyo we musanga ne twogezaganya nampa ennamba y'essimu tubeera awo nga bisigadde tubikwasaganya ku ki ku ssimu lumu nankubira essimu aŋŋamba ali nti wangi njagala tusinkaneko tugendeko ku deeti ŋŋamba tewali buzibu nange nja kufuna olunaku mbeere off tusinkane kati wankubira essimu nannyonnyola naŋŋamba njagala
njije tugendeko ku date nange saali mubi nti ebiseera ebisinga abasajja tukozesa nnyo nti omukisa ogwo ntya omuntu aba akwesabidde ogamba akankole ki kamwe chance ng'okozesa omukisa ogwo. Mwana muwala yali mwana mulungi ng'anyirira akabina keeko face kyekyo n'empisa mwagala nnyashi bannaye gye baamufunye kati we muwaŋŋamba olunaku lwali lwa Sande aŋŋamba ajja kujjako eyo emukyaza namukyaza waka ng'omanya abasajja twagala nnyo ebyamangu ebiseera ebisinga kati omuzungu kyayita it and run. Wali omanyi ogenda ofunye shuwa nga manyi njagala bya it and ki and run. Kati omuwala wajja netunyumya emboozi gyanyumizanga nange yempulira nga nkola ki njagala okuwulira ate nga olwedde ndi muvuka embooko era omuwala nga naye muwala mbooko netwogera netusimagana. Olwedde wali muvubuka embooko? Nali muvuka embooko okyali wakati nkaddiye wendi wanalinga akoze eki akaddiye. Kati omuwala we tunyumya naŋŋamba nange wondabira wano siri mufumbo nemugamba munnaye nange siri ki ffenna kati tusisinkanye tuli basingo. Kati naŋŋamba naye kyokwagalana omanyi okwagalana kwe kusookamu obufumbo ne bukola ki ne buddako. Tubeera nga era deeti we yaggwa n'addayo ewaka we yali akola nange nesigala nga ndi mu life yange obulamu bwange bwenkola ki bwembutambuza mpola mpola. Twasigala nga tukwatagana ku ssimu jangu ondabeko njagala kulyayo ku nkoko njagala kino netusinkana nemugulira nenkola ki nga wayiseewo weeks 2 omuwala namusaba obufumbo nze mwennyini. Kati oyo omuwala we yajja kwolwo wakola hit and run? Kyonkyuna wamukola? Tekyatuukawo. Mwakola biki? Twanyumya bunyumya n'amala n'agenda. Kati wayita weeks 2 omwana nemwesabira obufumbo nze mwennyini nga mpulira muli laavu nina nnyingi. Ebiseera ebisinga nti nali sibeerangako mufumbo ate nga n'omuwala afunye muto ne mwana muwala ate nga muwala mulungi. Yali musoga naye? Yali mukazi muganda w'e Masaka. Ab'ekitambo abo. Kati mwana muwala wayita weeks 2 zinamusaba naŋŋamba nja kirowoozaako teyakirizaawo nti ekyanja kukola ki nja kujja twewase. Abaganda baboogerako nti balina ebitambo. Wayita weeks 2 n'asalawo nali ndi awo yambipinga essimu yange yalina ku muliro nga sigirina wengisanga nga ndabyeko misitiko nangamba nkukubiddeko naye mbadde njagala kugamba nti nsazeewo tufumbiragane. Namugamba kyosazeewo nti ye nemugamba mbaddeko nga siri kumpi naye nja kukomawo nkole ki nkukime. Nenkomawo nemupiikinga najja ewaka nemuwa ekisumuzo ky'ewaka ng'omukyala waki ow'ewaka. Mwana muwala oyo we tubeera naye teyandagirawo kiki kyali era saamanya nti ewaabwe ki basezi. Mwana muwala oyo twabeera naye weeks emu naŋŋamba naye olaba twandibadde ng'okyala ki ewaka. Namugamba okukyala ewaka si ensonga enkulu kuba kati nkuwasiza naye ne ssente teziriiwo ezikola ki ezikyala ewaka naye tusooke tutetenkanye nja kutuuka ekiseera nkole ki ŋŋende abakadde mbalabe. Naye teyali mubi weeks 2 nezikola ki neziyitawo nga siraba mbeera ekola ki. Omanyi ffe abasajja emirimu gyaffe olumu ogenda safaari n'okola ki olumu n'obeerayo ennaku 2 ku 3 kati ebiri ewaka ebiseera ebisinga ng'engeri wootabeerawo tosobola kumanya kiki muno akoze ekyo ekikulu nti okomyawo musanzeewo
fakasi ebiseera ebisinga ffe gye tubiteekako nga ffe abasajja nti munnange musanzeewo ali bulungi talwadde soke. Wiikisi 2 ezaggwako we nagenda mu safaari nekomawo n'akasente bakama bange nga bansasudde bulungi naye munaakasente ne mugamba mukyala nti wange mbadde nkusaba nkuwe transport ogende waka e Masaka otegeeze abakadde n'emikwano gyo wagaye munnaye ngenda kuleeta omwami nkole ki nyanjule naye nga nkwata akasente mukyala wange nga nkamuwa agende waka ewaabwe ategeeza abakadde omukadde maama ng'agamba amugamba tino omugenyi kituufu agenda kujja naye lwaki tomumpaako ku ki ku ssimu njogereko naye nange mpulire ku ddoboozi yewadde nga sinakola ki sinamulaba. Omukadde maama nga nkubira nga twogerezaganya nga ngamba abavuka ab'e Kampala muba bayayeyaye ojja tutegesa ebintu ogaana okukola ki okujja namugamba munnaye maama ekintu kyenjogerako ndi muntu mukulu oyinza okundaba mu myaka nti nkyali muto naye mundowooza nga ndiki nga ndi mugezi nnyo. Maama twamaliza okwogera naye nemuwa olunaku naye teyali mubi n'ategeeza mikwano gye nabo ku kyalo ne bataata nange neŋŋamba mikwano gyange mangaya bannaye mujje mumperekereko tugende e Masaka tutuuke e Masaka batwaniriza batutegekedde ebintu byo byaliyo era okulya twalya kati ebatutegekera ebintu ekyasingamu okumalamu amaanyi kyalimu ekintu kimu munnange mbadde naye nga simanyi ki mizeegye nti munnaye mukyala wange musezi oluwombo lwe bantegekera ng'omusajja lwalimu ennyama ebifi 2 n'enkoko neŋŋamba ye nga babigasse nensooka neesikamu nemala neteekamu kiri neŋŋamba naye nze ndi musoga kirabika Abaganda obulombolombo bwabwe bukola ki bukyukamu. Bagenda okubikula oluwombo olulala lw'aba bestman nga ndaba nalwo lulimu ki ennyama n'enkoko nga munnange tubeera awo omutima ogumu guŋŋamba lya ogumu guŋŋamba naye nedda ntunuulira nsooka nensiriikirira nkwata ku ttama we nti ŋŋamba kati tukoze tutya batutunuulidde abatuleetedde ebyokulya batulaba baagala tukole ki ziba zitutunuulidde omutima ogwange gwagaana nga womanyi nti abamu abagamba nti tutambula naye tubeera n'empewo zaffe ez'ekika ezikola ki ezituwerekera omutima ogwange gwagaana era saakola ki saalya. Abaali batutegekedde abamu emitima gyabwe negikola ki abamu ne balya kati nze neŋŋaana bwe nagaana bakodomi bange ne beesikamu abaali batutunuulidde abatujjudde abatuleetedde emmere munnange emikolo gye twakola ne tugikola negikola ki negiggwa bankwasiza mwana muwala muki mu butongole ntuuka ewaka ewange wemuleese tubeera awo ennaku 2-3 ngenda okulaba ng'embeera etandika okukola ki okukyuka munnange gwe twali tutambula naye mu wiikisi ziri emabega we namusangira nga ndaba embeera zikola ki zikyuka embeera bwe zakyuka zitya nga munnange ngenda okudda engulu nga twebase nsanga munnange anyogeza olumu ngenda okudda engulu nga ki simutegeera neŋŋamba ye neŋŋamba isoke fe abasajja tuba tukoze ki tuba tukooye tuva mu byokola tukoze ki tukooye neŋŋamba kirabika buko bwe bukola ki bwe bundiko nekitwala oluvannyuma lw'omwezi jukira kati wewayita wiikisi 2 nga wenkunyonyodde nti munnange ngenda okudda engulu embeera zakola ki annyogoga neŋŋamba naye kirabika buki
bukoowu ng'omusajja nengezaako okukola research ate jjukira nga nninamu kiri ekyemabega nti nasanga enkoko n'ennyama nga biri owantu watya wamu kati wengattako ne kino nindaba nga enkoko okuba mu nnyama wamu saakategedde anti akenkoko ako olutugenze kukola ki kwanjula tuli ku mikolo nga kalabika ke kalombolombo kaabwe nze nakitwala nti ke kalombolombo kaabwe kuba nze ndi musoga oli muganda singa nti twalinga ffenna singa nti kyali yali musoga nandigambye nti balina kyebakola ki kyebankoledde naye nti yali muganda nze ni musoga siwasangako ni mwana mu Buganda ate era sigendangako ku mikolo gyaki ate buli tribe n'ebyayo wensanga munnanga nnyogoze nembigattagatta byonna nendaba kiri ne kino nentandika omutima okuba nga gukola ki gukwennyamira naye nga ebiseera bikola ki bigenda jjukira buli lwobadde n'omuntu wobeera naye olwaleero erugenda enkya terugenda kukola ki lujja kuba lunaku lulala munnange tuli awo tuwezezza ffenna omwezi tuli mu bufumbo maama ne taata ankwasizza ki omuwala tuvudde mu kawundo kakubye eki edinisa tuli omwami n'omukyala tuli omuntu atya tenga naawe womanyi nti olwedde tukyali bagoleraavu nga ki mpitirivu ngetulukuka ng'amata kwegamba nga ne ebintu byonna byonna sibiraba ndaba mwana muwala era nga n'abandaba nga ntambula bagamba banaye neibo baafa ddi kyananga kirungi nenga munnange wentuuka kweyo embeera ngenda okulaba nga embeera ekola ki eyongera mu maaso nga lumu newemba kati wenamala okubitegeera nti ebintu ebyo biriwo bibiri nembigattagatta nendaba nga bikola ekintu kyekimu nenjagala mwennyini nkakase kituufu omuntu gwenina ali atya mu mbeera ye kuba olwo ntandisa okukola research nkwata ku fulo zange mmeka 2 nziteeka ku luggi kugamba ebigambo bino wammanga oluggi olwo nga n'ebisulumuzo mwana muwala yali tamanyi gye biri kuba nabikwata ebisulumuzo nga mulaba yeebase nenkwata waggulu katimba nenkwata olugoye nembizingiramu nembisuula ku katimba naye nga nkulaga nti mwana muwala afuluma mu nnyumba nga tanoonyeza bisulumuzo bikola ki biggulawo nnyumba nga wembirese ebisulumuzo wembisanga naye nga wenzire nga nsimusewe nti mu kiro mu matumbi muddaawo ngenda okwata ku mwana muwala ng'akoze eki annyogoga neŋŋamba Mukama Katonda akoze ntya neteekamu essaala manyi tuli bantu basiraamu ne mu nnyumba ewange nakati na Qur'ani yange ensula mitwetwe nenkwatako ne Qur'ani eyo nengisoma ngaawo Mukama Katonda mbadde nsaba kyendowooza kibeere nga si kyekyo jjukira eri ku kyalo nawasaayo tebamanyiyo sirinayo mukwano nti bajja kuntemezaako nti munnayo omuwala gwotwala eno embeera yaki ya famire tuli mu Kampala nabo omukyalo ewaffe nabo tebamanyi mbeera gye tukola ki gye tutambuliramu mwana muwala tuweziza emyezi emeka omutima olwo gutandise okukola ki okuba kumukumu embeera yange tetegereka omuntu yali ayingiza ssente ngenda okulaba zitandika okukola ki okendeera zijjamu kigoye wezinga omuntu yali n'emirimu nga nkola emirimu nga gitandika okufafaagana babosi bange bangobye sente zange wenzikwata leero wemba sitambudde zigwa wemba sikozewe nti ngenda okola nga sina kyenkola ki omuntu yali afunye ebintu byonna byonna nga bigenda bikola ki biggwawo nesiriikira neŋŋamba naye sirina mikwano gwe ngenda kukola ki kunnyonnyolako jjukira ekintu buli wekibeera ekyababiri nekiva mu babiri kiba olwo kitandise kukola ki mumikono
kiba tekikyali kyama. Nkugamba ebigambo bino wammanga we twatuuka mwana muwala ne manya ekituufu. Wakimanya otya? Nkimanya ntya we nsibawo oluggi olwo tuli mu nnyumba ffenna teeseko okufulumeka 2 nange neefuula nti neebase era nga n'okulota ndaga nti nkola ki ndogootana naye nga seebase ntunula kuba omutima gwange gwali tegukyalimu nga njagala kumanya kituufu omuntu gwe nina yaani. Mwana muwala ngenda okulaba atandika okumeketa amannyo kumukumu nenga kiki twafunye emmese eri mu kulya kasooli twafunye ebyuma ebiri ebikubagana muno munnange ngenda okwetegereza ekituufu nga mwana muwala yakola ki neefuula era nga akyali muki mutulo ngenda okulaba mwana muwala yakola bukozi waati oluggi lwennyini ne lukola ki ne lweggula ate ne lumala ne lwezaawo n'afulumamu ng'ali bwereere nga omanyi omukazi omusajja n'omukazi baba bali nga bafumbo era temusula mu ngoye nsuubira ye yasituka busitusi n'akola ki n'agenda. Kati wenkimanya nti omukazi gwe nnina musezi kye nalina okukola kyali ekintu eki nti omuganda agere olugero nti ekidiba kikola ki kiddira nnyini kyo. Nenkeera ku makya namawa akasente kange kajali emitwalo ng'ena nemugamba saamugamba nti munna alina kusanze na kino nemugamba omanyi mbadde ngendako Masaka manya Masindi bampise ngenda ku contract yange naye contract eyo ya weeks mmeka naye mbadde nkusaba osooka ogendeko mukyalo kuba kati embeera etukoze eki etunyize n'ekyokulya kati tetukyakirina tuli mukumpi banneiba kusabiriza mbadde nkusaba nja kukubira essimu nkole ki nkuyite. Mwana muwala we mugamba nti agende mukyalo nga takyayagala kola ki kugenda njiya kyenjiya kyonna ng'omusajja nengamba amuddukeko mu nnyumba nendaba nga tekikola ki tekikola makulu nemwesitulira nze mwennyini nemuvuga nemutuusa e Masaka ewaabwe saatuuka waka wembanga situuse waka natuuka kumpi newaka nemuteeka nemugamba sooka ogende waka nja kukola ki nti ye mwennyini lwaki teyeebuuza ye mwennyini yali amanyi kyali naye nga nze simanyi kiki kyali ate era ng'akimanyi nti era musindika sinategeera kiki kyali wemusindika ogenda wemutuusa ewaabwe mu kyalo sirina we nanyega nemuteeka ewaabwe kati we nayimirira omuwala amaze okugenda bodaboda emutuusiza ewaka nze we nayimirira waliwo omwana muwala yali ayera nalujja ali awo nangamba abasajja bagumu ayogera yaaba amanyi nti ze sikola ki siwulira abasajja bagumu oyo omusajja yatwala muwala wa gundi banna nga basazi naye kirabika naye musezi ogamba Adija mwana muwala wemala okiwulira natambula enzire waka ewange wenzire waka ewange wenali mbeera kinasooka okukola era amagezi kyegasooka okuŋŋamba nti Kampala wajja kukola ate opangisa mbadde njagala nanoonya ssente bukubirire mu nnaku zaalinga 3 nga nfunye ki ssente kuba olwedde ekyali kinnemesa okuyingiza ssente kikoze eki kivuddewo nenoonya ssente mu nnaku 3 zaalabika omuwala avuddewo jjukira nga tubadde naye tusula nanjala olumu tunoonya kyakulya tekikola ki kati omuwala avuddewo mu nnaku 3 nanoonya ssente nezirabika soka nenoonya ennyumba endala nempangisa ennyumba omuwala nankubira essimu nangamba naye
kinna nemugamba amazima gabeera mazima oli musezi nakuwasa naye nakuwasa lwa butamanya nga simaze kukola ki kola research naye ekimala kikola ki kimala ngenza okukizuula nti muli basezi ewammwe era nambuuza wankutteko nga nsera kyekigambo kyenyanziramu ku ssimu nemugamba saako kutengoosera naye ekyasookera ddala ntambudde Uganda kati ndi ku kitundu kyaki kya Uganda naye ngenza okulaba teri bulombolombo bulaga nti enkoko ennyama n'enkoko bigattibwa wamu kyekigambo kinasooka omugamba ku ssimu nemugamba kitegeeza mwali mundiisa ki nnyama ya mufu nemugamba naye munnange Katonda alina ebyamagero byakola ki byakola omuwala we yakimanya nti nkitegedde yanoonya ekkuba akomewo we twali yagenda okudda anakola ki nga ne baneiba tebamanyi gye nakola ki gye nagenda omuwala n'abeera e Kampala olunaku lumu n'addayo okwo gye yali akolera nga nabo bakola ki basenguka n'akwata ekkubo n'addayo ewaabwe kakati waddayo ewaabwe jjukira essimu yange sigikyusizza ye ekyaliko waddayo ewaabwe wayita omwezi nga gumu nga nkubira essimu mwami ali nti wanje nagenda naye ndi lubuto lwo fumitemboozi nensiriikirira era nasooka nensiriikirira ku ssimu nengamba oli lubuto lwange nti ye naye njagala buyambi nemugamba oyagala buyambi nti ye nemugamba kale no problem ngenda kuweereza ki obuyambi ekyatuuka obuyambi nga muweereza omuwala wabeera ewaabwe ekiseera ky'omwana okuzaalibwa kikola ki ankubira amasimu muweereza byonna ng'obuvunanyizibwa bw'omusajja bwe yandikoze eki kubanze nga nnamu kiri nti tukuze maama ne taata sibalabangako nga bayomba sibalabangako nga bakola ki nga baawukanye naye nga manyi nti bwe tuba twayawukana omukyala tetwayawukana ki omukazi waazaala omwana akoze ki akuze yazaala omwana wa bulenzi omwana akuze yamuleeta omutume erinnya n'olwaleero simulabangako n'olwaleero sikola ki ate saagala naye akole ki andabe kyeneebuuza olwaleero tandabe naye ng'ate nemboozi mbadde nagigumira nga saagala kukola ki kuginyumya naye Adija weeri wano ensuseeko kwe kujja neebuuze omukazi aŋŋamba andeetera omwana naye omwana tebaamulisa ddagala naye kati si musezi kyeneebuuza olwaleero era nsaba mumpe ku magezi abandaba nkoze ntya wandiika mu comment section yawo omwami Ali ntudde naye bulambalamba otubuulira akola atya omwami ono akola atya bambi bannange ng'abantu mulina ebizibu zempuliriza story naddala ennaku zino nempulira nga mpunzeemukko ekituufu kiri nti ebyenina tebikoma. I'm so sorry maama byebizibu byempitamu ng'omusajja kati wamala n'ofunayo ku mukazi omulala ene Kampala siddanga mukuwasa kuba nkyalimu ekiyuggo kiri. I'm so sorry era ne girlfriend tofuna mmanyi nti kati essaawa zino ne gwe naddamu okufuna tajja kuba yensonga emu eyo tajja kuba musezi wakiri yonna tunaagenda ebusoga ne tunoonya nti bagamba ente emu erya kasooli wa neiba n'ajja n'agamba munnaaye
ente ezo zakoze ki zaalidde kasooliwo abeera omwo n'afumaganya ekika kyonna. Oh my god, kino olabanga ekitono naye kinene. Era ekizibu kye nnina kinene, nsaba bampe ku magezi nkoze ntya omwana amuggyeyo oba omwana amulekeyo. Ekitambo bakivumula, ekitambo bakivumula naddala omwana nga na muto, naye ennaku zino abasezi bagenze beekolako nga benfumulako ebitambo, si bwe kiri yaza. Ate oli yafuna ssente kinaawe, wammawe mwali n'oyo omukyala yafuna ssente, manyi ono ayogera nnyo. Ekitambo kye yali alina kyali kya famire. Kyali kya famire. Baali bagagga eyo gye mwagenda okubeera. Abakoddomi bwange baalina ssente enkadde n'empya ng'amamotoka bakyusa makyuse go gaaligo. Bo babeera ne ssente naye ng'abantu be bali nabo basiraana. Ekirungi kye baali balina Katonda yakibawa nga balina ssente, abaana balungi, nga buli gw'otunuzaako eriiso ogamba kyekyo. Nga tosobola kugamba nti ate gwe nga kwegamba ne baba bakuwaddemu omulala ogamba y'omuuli, kubanga abaana baali banyirira, famire yalina ssente nga buli kimu weekiri. Naye n'olwaleero luno omwana simulabangako, naye omukazi ankubira essimu aŋŋamba ngende kino ki omwana namwekweka, saagala musisinkana. Era kye neebuuza kati omwana oyo naye kati teyasikira mu mize gyabwe jjajjaabwe egy'obusezi. Byonna bisoboka. Tomanya ayinza obba yamusikira. Kimanyi? Olabye. Kati nsaba ku magezi. Mutuwa ku magezi ali wano ayayaana n'ekizibu kye. Tamanyi omutima gw'omwana gumuluma ng'omuzadde. Tamanyi omwana agenda amukimeyo. Ye ate bw'aba agenza okukima omwana ne bamulya. Ye ate bw'abeera agenza okukima omwana yennyini najja n'amufuukira ekizibu. Ebibuuzo bingi naye ansa ntono. Pandikira mu comment section yawo kubira essimu, tujja kubeera tuwuliziganya n'omwami ono tulabe butya bw'ayinza okuyambibwa. Njagala okubebaza bannaye mubale kusubscribinga alisiibula abantu. Abampuliza abange abalungi, nsaba ku magezi gonna nkole ntya omwana amwesonyiwe oba omwana angende mukime. Kati waba weeyo omukyala ng'ali eyo mu Amerika ng'agamba mbuyeko ng'akuzaalireyo akaana. Kati essaawa zino wendi nkyalimu ekibuggwe kiri. So kati saayino siri ku time yakuwasa bakyala. Naye nga ye Cuucu namwamulyanga bulungi. Ye yali talina buzibu, mwana muwala yali yakulanga buli kimu yakola ki? Yali akumbuka. Nti ge bagamba nti omulungi tabulako ki? Kamogo. Omulungi tabulako kamogo. For that I know. Okay, kale bwetukkirize tubasiibule olunaku olwaleero. Mubale kutya mubale kusubscribe nga oba oli mupya nega akagamba ako ka subscribe okubeera ng'otweyungako. Emboozi zaffe zikyagendera ddala maaso. Guno omwaka ngenda bassa nno emboozi bannaaye mujja kunneekuuliramu mulago. Kuba essimu gamba nti Hadija halo, nze nina emboozi ne woba mbulaaya. Ennaku zino okola n'ez'okussimu ndowooza muziwulidde. Ssaawa ya kunoonya ssente wansi ne waggulu. So bannange abasozo property consultants bengenda okusimbyayo nabo nga bagamba nti weefunire ettaka, ife tulina ettaka ku kibanja mpola. Oleetako emitwalo 15 endala ozimalayo oluvannyuma era ffe tujja kugumiikiriza. Kuba essimu ku ssozo tubeere nga tukuwa ettaka. Neyanza nnyo bannange. Assalamu alaikum.